Ego dem. Kasoke ngoze ekibuto. Kicho oyagala. Gwe muri mutima uli oyagala ki? Muri mutima oyagala, uli oyagala kubeera awo ng'oli awo bona obonyiibonyo ina bizibu. Nakagamba menunde emikoje mu buto ne nkuwa ne ssente n'ogaana. Kati la bizibu byotuletedde mwana. Naba stress zo tutaddemu. Gwe wabikola tolaba. Sagamba gujjemu n'ogaana. Gwe wali tobiraba. Bwe wategeera nti bino bijja kubaawo. Kati sebo, oyagala nze nfe. G'osigale ng'otaayaaya oyagala abakazi abalala. Lwakuba maama waakukwatanga ka bebe. Kati gwe kankubuuza ekibuuzo. Ogenza okuntunulira ng'olaba ndi mukulu. Ondaba n'ebirevu mwana. Ogenza olaba nfaanana kitaawo. Ogenza olaba nenkana naawe emyaka. Mwana weebereremu. Kati nno kankubuulire. Sigenda vaawo wano ewammwe. Oba munkuba, oba mumpisa mutya, oba mumpisanga kasasiro, oba mumpisanga ki, sigenda kuvaawo. Kati kankubuulire gwe nnyabo. Bw'oba togenda kuva wano tondetera kola kiddako. Toyina wammwe. Gwe wali ojjayo nga lulinga wali ojja. Gwe katokola kye waffe. Omanyi ki ekigenda okuvaawo. Gwe katokola kye waffe. Weeyita muto. Gende wamu olinde nzije. Ojja okoleyo ki. Era ndi muto olaba nenkana naawe. Tosinga obukulu. Laba olina n'embuto. Abakazi abakulu baba n'embuto. Kitegeeza oli mukulu nze ondaba n'embuto. Ng'ezizo. Ogeza okulaba nenkana naawe. Mana nze ndi muto weebereremu. Nze ndi muto kitegeera ggwe. Nze ndi muto. Nze ebyobuto byo tobimbuulira. Wanneesibako bwesibi gwe ddemu. Era nkyakwesibako. Ono toyinaawo siiti. Nja kubeerawo. Kino ekibyeko kiringa omusamba mwana. Ate mwana gwe ddemu weebereremu ggwe. Nze kale wano toyinaawo siiti togenda kubeerawo. Nze nkubuulira. Omukazi ayogera alinga ayogera ebitakwatagana naye bannange no nange namwami najjiddwa. Wayinza odinyirira amaka ga munnomba olwokuba wataddeyo omwana. Mwana wange ayakina. Mwana wange ayakina. Kyokka tozze nabyo. Naye bannange kiyamaani. Ojja kisasulira. Gwedego obukanzu. Njagala twagere amanyi munnange mwana waffe. Gwajala ali ludda. Ajala. Nange nno mmanyirwa. Gwegeri gyobeereyo n'olowooza nti ojja kuva ewuwo mu buzigo bwo buli obusimbira yini ojja mu kikomera kya nkonkonkone onzize mu byekisiru mbusimanya mwana waayina kulya kino na kino kale ogambye okoma okukyemisana kankulinde ajala ndowooza ono bambi tamanyi nti saagala kuleekaana ajala ojja kuwate ogenda kukuta bigenda kukutama ajala ogenda kukola emirimu ajala mama nkuyita basigaliza wano ng'atawulira laba nno bw'atunula munnange tolabako egguma lyeyo saagala nunye omutwe nga nonyoko bwanumya omutwe bikapu nyoko naava wano ava wano nantegeeza bwoli omugaati oguliko bulubandi botolya binyeebwa na nyama simanyi botolya binyeebwa na bijanjalo agamateeka agenda gaweera wani mweze bukoze n'esiza mwena ebintu mwagala okulya olwokuba mubayite mubiri eri ewammwe oyagala obiriire wa waweze sengwe olina nze mazozo nze mbanyi mukanga nenjoze nga gwoli wano tolina kyokola okola gwakulya oliza ki ekyakulese wano obufumbo obuyita bwakusaaga ndi babuusigirirako mugizira olagawa zizo anti bafudde mbuto zirako olekewo n'olumu ate zireme tukula wanzinga kujeewa balagamba kusoma mwewanika na bulenzi ndoza yabagamba okusoma kuyimiridde muli mu kujaganya fenna kujja tulumira ng'abasale temugimanyi mwesomaalika ku bulenzi kati mukisanga bw'omulaba agenda kuyamba kigo agenda kukolera ki oyo mukisa oyo gwenkyagulira n'empale kebeere bokisa nze njigula oyo gwenkyaliisa n'obuliisa oyo akuyambe ki bana bawola kwebuza amagezi bemusanga weereggirako bisanga weereggirako singa wagenda n'osoma n'okumingiriza okusoma ne guddamu baba bagamba mbu okusoma kuyimiridde ne babagamba n'ebitabo byemuyira temubirivayizinga mwena mwakona mwakitta mwabivaako
Babulira kusiba mbiri nakola pampu yebyokka. Sitwaiti. Akina sweat. Agala mesajja. Kyagala na nemukisa. Kati kale tulage bw'omwagala wuyo. Muwolese. Malogolole. Kati uli omusiiya yogera. Kati agenda kuntwala nga musajja mukulu. Kati wulira. Ate nze mwana byebinnuma ebyo. Nze byebinnuma ebyo mwana. Kati mama olowooza ndi musajja mukulu tagenda nakuddamu kondera mwana. Kati wulira byankaddiya mwana. Nze natuse kuleva ekaddiwa mwana. Wulira byeyogeza. Ne mwana kano kaddemu kandetedde ebizibu. Mama tagenda kuddamu kumpa mwana afiiridde omweri gy'abadde ampa. Kati agenda kulowooza nange nkuze ndi musajja mukulu. Taba tekyasobola kundabirira mwana abalowooza nkuze. Ne mwana Era munnange omponyezza. Kati wuyo mwana wange gwe madde kyayita baby afuuse kati musajja mukulu. Ogenda muwoleza omugololere omufumbire buli kimu. Nga nze mpumudde. Nga nkola biki? Nze mukisa nga nkola. Nze nga nkola biki nanga nze nnyinza okukola naawe. Siyinza kukola nga mama oli. Ate kati kye ngenda okukola kyendabye kano kaddemu mba nina kajjawo. Ngenda kuleeta bamangwa tukanyige. Ngenda kuleeta bamangwa agenda kanyiga. Nze ne siyinza kubeerawo nga mama nawe agisanga musajja mukulu. Nze nkyali muto okitegeera. Kati wulya bikandetedde mwana ngenda kuleeta bamangwa tukanyige. Kaveewo nako nkawone naawe nze zinakowa. Ngenda munnange oyoze. Nfune no sente mbafunire ddala muzigo. Mupangise mweyagala okwajja kiwala oyagala. Otegere nti okusoma munnange nandibadde sirekawo okusoma nandibadde ngumiikiriza. Bakazi babonabona obufunire akasente akabaweerera abasajja ennaku zino balekera abaana batono nnyo abasajja abakyalina obuvunaanyizibwa. Laba bye weereetedde ku myaka emito giti. Aligero gamba nti kusoma kuddamu ng'oli muleeba. Abadde abeerawo mba olabirirwa mulabirirwa. Abaana bawala mwandibadde musoma. Mwandibadde muva ku byokwerijja ku bulenzi. Temuli makulu mwandibadde mu byesonyiwa. N'okkakana n'osoma. Ebirungi biri mass. Naye tubagamba mulabanga ffe abagamba mama ye nga yakola bwati mama ye tubataasa ebizibu bye twayitamu muleme biyitamu. Naye soma malako okusoma bakutikkire ovudde okutikkirwa ofunye omwami wo mutwale mu bazadde bo abazadde bamala omukebera mulungi n'asobola ava mu maka gaani bakufumbize you enjoy for the rest of your life. Ofumbirwe mu mirembe. Laba Mera kumeka no bozembo fumo. Fumo mali chiti chomani mo fumo. Buna mkono uzipozele na yeba asoza wanazala. Kubango fumbirwa mwana munno, ruto mfunye mwana munno. Kati kumani chiti kuyo fumo. Mini muchi jomani gwe bichi byo izokolera omusajja. Chovola babannange. Abazadde tuline ennaku. Kubanga ne mukisa n'atansasira omukwano gwe mulaze. Okwagala kuno okuyitirivu omwana wange yamalayo kitaawe n'entoba naye mukisa n'otonsasira nodda mu bino. Kyovola Katonda yannyima abaana abawala nabawona kuba kati wuuno nyina amukaabya twa aye kati nange wuuno mukisa wange ankaabya twa naye abaggala amasomero bakola bubi kuba omwana yetununamu yali asoma luli akati atudde waka myaka 2 yali talina ebbere lisunye alaba mukulu. Omugamba okuddayo mu pifo mwana yali mu pifo kyasa omugamba nti dda mu pifo. Hayira gamba mpozi nga mugenda kumpa bwedimansi. Bagenza bonna bawanvu bafunye ebiwago. Abawala bafunye amabeere. Abalenzi batambulira kuli. Akati mukisa wuuno. Lulina abadde akakyali kapi akakyali kato. Naye gino emyaka 2 gigenza omumala omuyitamu. Ogamba musajja mukulu wuuyo batandise nagambo zimanyi mbuto. Kenadde ngamba nti awo omwana wange muto alina 11 naye nga kituufu nedda. Agisussa 16. Mukisa mukulu. Gulai katomanyi myaka naye nga mukulu. Mukulu gwa muwulira gwa munzalira. Kole emirimu gyo tonkutomba. Nze kasita nkubulidde. Baba gwe yamunzalira. Wanti gwe wammanya lulingo okyamusiba pampa. Wangi mama. Wabula wandindese notoyingira mu mboozi zange n'omanya nnakuyu. Nze nno mama Mukisa nze mumanyi okusinga. Lwaki ndeka wanika obungi mwana nkasanya kufa. Nze mumanyi. Mama essanyu likutta okufa. Gwe lwakuba gwe tomumanyi kyajjukira biringa omuweka omusiba pampa naye nze mumanyi alina 60 pack. Gwe okyali mubiri ng'omusiba pampa. Gwe tolina
ate omumanyi ebyo byolaba nga atambula agoma atambula akutami wabula wazaala